Omugagga atuyanidde mu mmotoka ye ng'agezaako okuziyiza Weetiye ereeteddwa okusenda ekkubo erituuka ewuwe. Agamba nti tayinza kukkiriza kusenda kitundu ku kkubo Basseewo kubanga waliwo Pulooti ye. Omusasi waffe kayongere okulambulula ku nsonga eyo. Omugagga Immaculate ayebazibwa atuyanidde mu mmotoka ye nga Weetiye ya minisitule y'entambula namba UG 1843W esenda ettaka eriraanye ekkubo ly'emu. Ayebazibwa ataddeyo mu mmotoka ye olwo n'alemera mu mmotoka nga bw'anoonya abantu abamuyamba n'okulaba nga Weetiye tesenda kkubo ly'emu. They have come using even a government vehicle, the Ministry of Works. It is UG 184-3W, which is grading the land. They were blocking my access until I came and put the vehicle here. But they have continued. Bino bibadde Muyenga mu zooni ya Weetiye wano mu Kampala. Ayebazibwa ategeeza Bukedde TV nti n'abasirikale ba poliisi b'e Kabalagala ne ssentebe wa zooni eyo baganye okumuyamba olwo kwe kusalawo okusimba motoka mu luguudo okulemesa abadde basenda. No one, we went to Kabalagala, they only called one person, Hassan. And then they continued with that one, which they said they have taken to court, accusing that they have trespassed by putting a container. Not talking about the access road for people. We are residents and we have a right to have our access road which has been there, which has been in existence for more than 50 years. Ayebazibwa abadde n'ebiwandiiko bibiri okuva mu KCCA ng'ekimu kikkiriza okukyusa ekkubo ate ng'ekirala kiyimiriza. No one has got us. They come with their hangers and so many people, they just want to overtake by force, which they have done even today. That's what they are doing. Omukungu wa KCCA azze n'ayimiriza abadde basenda era ababiroole balabiddwa nga bajjawo emmotoka zaabwe. Kampala Land Board ya creating ekyapa mu kkubo. KCCA physical planning ne tubawandiikira. Ne batuwandiikira ebbaluwa ne bamanya okwemulugunya kwaffe ne bakansolinga okuteekako ekkubo bwe bali baliteeka ne barealizinga nti bakuleetinga mu kyapa. Ayebazibwa asabye abazira kiso okumuyamba ku bantu abaagala okuggala ekkubo ly'emu. Same KCCA nejja ne greda ya works mbu yeri mu gradinga. Same office nejja ne stoppinga same office KCC. So mbadde njagala KCC beetereze baleme kubeera nga bakola ebintu mu office ne bakola titles ma office gaabwe ne bajja ne bakola ki nga tebatuuse ku ground. Abadde basenda baganya okubeerako ne kiboogera era balinnya emmotoka zaabwe ne bagenda. Sulaiman Mutebi yakusakidde eggulu lino. Webalidde ddala Mutebi Sulaiman. Kakati kanziremu mpumulemu komawo n'ekitundu ekyokusatu kijja kuba bunankanyomero kaffe ak'ensi ttaano y'abakirimaanyi.